Engeri abantu ssekinomu gye bafunamu ebyapa ku wiiki 83 ez'ettaka lya Naguru-NAKAWA Housing Estate n'okutuusa kati ekyagulumbya akakiiko ka palamenti akenjawulo akanoonyereza ku ttaka lino. Newankubadde ettaka bwe lyagibwa mikono gya kampuni eya OPEC Prime Properties Uganda Limited eyali yaweebwa obuvunaanyizibwa bw'okuzimbako ekibuga eky'omulembe lyadizibwa akakiiko k'ettaka ka Uganda Land Commission, kizuuliddwa nti ate abantu abaalitunda baali banjawulo. Akakiiko kakizudde nti ng'oggyeko Uganda Land Commission, Minisitule y'ettaka ne kampuni ya OPEC Prime Properties Uganda Limited beenyigira butereevu mu kutunda ettaka lino. Omukulembeze w'eggwanga naye aliko be yaligabira. Ekisooka buli muntu yenna ayinako ekyapa ateekwa okujja mu kakiiko atunde mu kamera tugambe akalango k'ettaka yakawulirawa, yasaba atya, yasasulawa, yafuna dde ekyapa n'ekyapa tukirabeko. Ssentebe W'akakiiko Dan Kimosho atubulidde nti waliwo n'amakampuni agafuna ku ttaka lino naye ng'obwannannyini bwagwo butankanibwa. Zino companies be baani bannannyinizo kubanga waliwo b'osanga ng'omuntu bye tulabyeko ebimu omuntu kampani ziri bbiri naye bw'ogenda mu shareholding ali mu ntogo naye nga bo Land Commission oba ani yagaba ng'alinga eyagabira companies ki ebbiri kati n'ogamba yali syndicate baali bakimanyi baali tebakimanyi tebakola due diligence naye bijja kuvaayo. Akakiiko lwaliro lwe katandise okunoonyereza era nga minisita wa Kampala Minisita Kabanda yasoose okweyanjula. Ono asabiddwa atangaaze oba bazimba ku ttaka lino abamanyi era oba KCC yabawa olukusa okuzimba. Bazimba kiro na misana so kye twagala okumanya kati naye kati nga bwe tufunye mandate okuva mu parliament bwe tusanga nga tebalina plans ziri approved tugenda baggalawo kyensuubira nti bazirina plans. Twagala baleete obukakafu eri akakiiko nti emirimu egikolebwa ku ttaka girina plan bagiwa plan bo nga aba KCC ate badde tebalishuwa minisita badde tamanyi talishuwa oba plan weziri oba tezikoze eki teziriiwo. Abantu abaali babeera ku ttaka lino baasengulwa gavumenti mu 2011 n'ekigendererwa eky'okulizimbako ekibuga eky'omulembe. Ziwa NTV Akawungeezi.